twebaza inginia waffe Sali olw'okutulowoozaako n'atuwa amazzi amayonjo n'atuzza kuba tubadde tunywa amazzi amabi nga tunywa n'ente tulekana n'abaana ne mune tukweyanzizza nnyo omulungi waffe okuba nti otulowoozezzaako n'otuwa amazzi amayonjo era inginia Sali wadde tuwayitamu naye ffe omutima guli eyo gy'oli omwaka gwonna gw'onojja tujja kuba naawe era tusuubira nti ojjayitamu kuba kino ky'otulowoozezzaako kitulaze nti oli muwanguza ebbanga lyonna. Omukaso gwa bbo weno ssebuku gye watuwadde bantu kubeera na bwangu mu mazzi ng'ate amazzi mabi. Amazzi mayonjo tetukyasuubira ndwadde ze tubadde nazo tetukyasuubira kunywa na nte kati abaana era nga bw'obalabyawo nga basunda abaana buli ajja yasunda n'agenda amazzi mangi sabo ge watuwadde era ne neebaza n'abakozi b'okozesa batusindikira babadde bantu balungi bakolekagana nabo tebatukaluubiriza era mbeebaza sebo. Boya fenunji n'omwana omuto omutumira tajja kwegaganula nti namanyi egonda bulungi era amazzi gajula mu budde bonna bakisobola kabeere muzeeyi ng'akootakoota asobola okusunda amazzi gaffe boya feno n'aleeta amazzi awaka. Babadde tebamanyi nti omuntu bw'agwa ayinza okuddamu n'akola ki n'agaba ekintu kye yasuubiza naye ffe tukyagenda mu maaso era njagala kugumya wannantenjeru North abalina obuzibu bwabwe bwonna nga bwatuuka mu ofiisi yaffe ne mbumanya ne tubuwandiika nga ddala tubulina oba bw'amazzi amayonjo tugenda kuba nga tugabafunira. Asali temwagaza mwagaza buwanguzi bwokka. Mu mbeera ya COVID eno gye tubaddemu nga tetulina ssente zigula sanitizer amazzi gabaddemu mu bungi nga tukwata bulungi nnyo sabbuuni waffe ne tunaaba ffenna ne tusobola okutukula obulungi engalo tubeera ng'ebyobulamu tubitaddemu bulungi. Ensonga y'amazzi amayonjo bwe tutuuka mu bitundu tusooka kumanya buzibu ki obuli mu kitundu kati twagenda okulabira ddala nga waliwo obuzibu mu kyalo kino Bugogge n'ebyalo ebirala gy'ebiri era nga tugenda kubiwa amazzi nga bwe twagasuubiza. Bwe tugamba nti tujja kukolera tuba tujja kukola ki tujja kukolera ne bwe tuva wano nga tudde ewalala bwe tuva ewalala nga tudde ewalala bwe tutyo bwe tuzze tukola emirimu gyaffe kubanga ffe tetubalabo bazinti olw'okuba twali tunoonya ssente ya gavumenti ya musala ya paalamenti gye twali tukozesa ekyokulala essente zino tezaali neewole wabula twagezaako okubeera nga tukwatagana. Injiniya Sali akwata kasente ke kabaakoze n'awaayo n'agamba kino kiggwe kino tukimalirize tetukola bino byokka sibo mazzi mayonjo gokka kubanga ndowooza ogenzeeko we baali basena amazzi abantu b'omu kitundu baagenda naye nga wano waliwo bacoordinators ab'amaanyi ab'omu bakaliyo n'abalala abannabyabufuzi bangi naye olaba nti era tebaasobola balowoozaako ku nsonga ey'amazzi amayonjo kati ffe twagala abantu bwe tutuuka mu kitundu ne batusaba ne tulabawo obwetaavu tulina okubawa kubanga mu busiraamu tugamba saddakatu rijariya saddaka ekulukuta kubanga ekyo kikulu nnyo bwe tuba tuwaddeyo amazzi si nsonga tugenda ganywako oba tetugenda ganywako naye gayamba muntu wa wansi ffe tetujja kunenya gavumenti nga tetulina kye tukoze gavumenti tuyambe naye nga naffe tulina kye tuyambye ku bantu n'olw'ensonga eyo nsoomooza gavumenti ffe nga ofiisi ya Injiniya Sali tusoomooza gavumenti n'abakulembeze abaliko baabamu ba minisita abayoola ssente ya gavumenti ennyingi ennyo ne batasobola kujja kuyamba ku bantu ebintu bingi abantu bali eyo bannabyamizannyo bakaaba bannaffe abalala beetaaga amazzi ag'okunywa abakadde beetaaga okuzimbira ku mayumba n'okubayambako abantu bangi beetaaga okuyambako so ensonga ezo zonna bantu baffe abantu enje ku North tujja kuba nga tuzikwasaganya simya nnyo
okufuna naikonteno kubange likumpi wetuli ate watangala nnyo lowo tumo mwana twali gamanti wali we bikajjo bazivu twe aliki abayinzo kumukwata ne bamtemako mutwe ne tusimira ddala kubanga twali na binnya ne weralikira nti omwana ono asobola okugwamu ensonga endala amaziga fu mayonjo wogajireli tusobola ganywa teri bya gamanti obona abonana kufumba ekitundu kirungi n'abaana era balungi. Engineer Sally Frederick Kafero antumye okubategeeza nti obulwadde bwa COVID gye buli. Obulwadde bwa COVID bukola ki? Gye buli. Era mu bwekuume, mugezeeko okwekuuma, munabe mu ngalo, ate abalina we mulima musobole okulima emmere ebamala, mwekalakaasize mu nnimiro. Mikwano gyange abalungi, era ansabye okubagamba nti obudde bwonna ajja kujja abalambuleko. Naye kati anoonya ssente atuukirize ebyo bye yabasuubiza kuba tafuna za gavumenti, alina kubeera ng'agenda apakasa n'aleeta. Naye wabawo obuzibu obutalinda, mubeere nga muntegeezaako